Project. Ngoita mukulunde mbuzi za fezolo lyo ezilike migaso enfafa. Gwa mulunzi, tulina omuddo omulungi ogukuza ensolo za mangu nezikuwa amagoba. Tulunde enjuki mu nnunda y'omulembe nezifuna kiralu. Abatalina ttaka wa kulundira mujeffe tubalundire. Nawe alina ettaka naye nga tolina bukugu, jangu ku Agribusiness Center yaffe tukutendeke. Twegatteko leero tojja kwejjusa. Tusange ku ofiisi zaffe ezisangibwa Mmengo okuliraana enkulungo ya Kabaka ku kizimbe kya YPA oba Nansana Naluvule. Essimu noti 7735355 ne noti 7 noti 3 noti 4 beba YPA. Oba Youth Platform Africa ebatuza ku dakika 3:00 kusawa omwendezi musana gonna kolwaliro omulabe waffe omulungi ali ku BSL Fine musana gonna kolwaliro nkulamusaako era nzikiriza nkwebaza yosole okubanga otusaako engalo sabiti ebadde mpanvu olunaku lwakutandika kuzomeza 2 omwezi gwa November omwaka 2024 njagala kuyozayoza abasobole okumalako sabiti obulungi abajifunyemu ebirungi tubayozayoza ate nammwe abafunyemu okusomoza okw'enjawulo ate ogwamu maanyi n'enkya olunaku osobola okulaba nti obulamu obuli awo obugattagatta bannamasaka enaku z'omwezi nga 2 omwezi guno gwetulimu that is a Friday jet tulina kuba nammwe awo ku Choma's Lounge mu nteekateeka y'okujaguza emyaka munaana gya BSL Fine ate nga tusazeewo tujje tusanyukire wamu nammwe nga mujaguza ekikopo kyammwe ekyamasaza ku Choma's Lounge tugenda okubeera n'abayimbi ab'enjawulo abaweereza ba Terefine bonna bonna abaana ebijuujulu n'abavubuka aba Terefine abavubuka envuumule mbula kalibu yagala okubangaola ko ajangu tubere fenna kulokutanulija ku Choma's Lounge nga tujaguza emyaka munaana gya BSL Fine ate nga enteekateeka eno wagira bannaffe aba MTN abagamba nti together we are unstoppable olunaku olwaliro ku program olutindo negatiddwako omukulu yennyini Kabwejumbira nga ononno esimulawo ye ssentebe wawamufuna mpola mu ggwanga lyonna lyonna era nga ye chairman wa YPA wa Youth Platform Africa abavaayo okulaba nti no ne bagamba nti gomuvubuka olioyinza okuba ngaoli mubwavu naye ng'ate waliwo engeri osobola okuba nga bejja mubwavu ng'oyita mu kulima n'okulunda naye waliwo ebintu ebitera okutusoomoozaamu nga ensimbi ng'ettaka saako ne fomu yo ne method engeri gy'olina okukibalamu abo bagamba nti kabaveeyo ne solution okulaba nti no wejja mubwavu guno maka ogenda okuggwako obaolyawo ng'olina kiwefunde ndi mwami Beno Bed akkiriza akulamuseeko akubuuzeeko tegere engeri gy'oli ategere engeri gy'olimu naawe ate tukunne mu mbozi n'okulwaliro ayoko kula kunyanga tujja mubwavu ku program olutindo mukulu Beno Bed. Sebo webali kuweereza gwa. Asanyi sokula basebo. Nze nsinze. Nebaza nesekwebaza yenna muna Uganda ali ku BBS Terefine. Azenga atugoberera okumala ebbanga eddene. Kyokola ky'amaanyi si kya muzannyo ku programu zonna ezibeera ku TV kuno. N'ogamba nja kulinda buli ssaawa 9 dakiika 30 olutindo lungatte ku bugagga. Omanyi waliwo entindo za mirundi mingi. Kati luno olutindo lwe tuliko lwe lutindo olutugatta ku bugagga. So program olutindo saba kifuke kirabo kyoyifunye mu mwaka guno 2024 omwaka gagutandika twakugamba ti 2024 tugenda kufuna emirundi 2 mwejo bwoba tonnaba tebunayita buyita ddi leero ng'otegedde musajja yansesezza n'agamba nti what is the difference between wisdom and knowledge njawulo kiri wakati w'amagezi n'okumanya okumanya kwe kubanga obimanyi omusajja oyo by the way we walanga nnyo kubeera omumanyi omumanyi yaliwa you are knowledgeable oyina amagezi ebintu byonna obimanyiko byina ka idea kati omugezi yoyamanyi ebitono naye nga abiteeka mu nkola that's the only difference okumanya bingi si solution oyina kumanya bitono obiteeke mu nkola so kati toyimiriranga maso g'abantu noga nti ndi mugezi ng'oli mwavu chogire ngoli mugagga ngoyinayo obumenga mu kamera mu ndabe bulungi toyimiriranga maso g'abantu nobaga nti ndi mugezi bajja kusekerera seruganda okujjako ngoli mugagga omusajja omugezi yakwata byayina mu mutwe n'abiteeka ku ki naye bw'oba ng'oli mwavu ng'oyina okumanya weyite mumanyi nze ndi mumanyi manyi ukitegedde naye sigamba nti oli muki because amagezi kwe kukwata byoyina mu kumanya kwo n'obiteeka mu nkola n'ebitubiraba n'otonda omuntu atatonze tayinza kweyita mugezi oyo aba mumanyi olunaku lwaleero nze president w'abamufuna mpola entebe agiwulira ng'agisobola jangu oginoni Obed Ben okuva mu Youth Platform Africa tuzze mutulaba tukuze mutulaba nina emyaka 38 nina experience wa myaka 65 mu kigambo ky'okulunda embuzi kati kazirugumu emyaka 38 yes ne experience ya nkaga mu myaka 65 kitya
Experience joina isingi miaka jolina. Yes. Tekitegeza nti gwe ategedde nti abali magombe tebalina nyama ku mibiri gyabwe ina kusoka kufa. Experience is the best teacher, but only for fools. Wise men and women learn from other people's mistakes. Mpa abantu amagezi singa kigana nange nga njigira ku ekyo nti namugambye kyo ne kigana sijja kuchukua. Omusajja omugezi tayingira ku nsobize. Omusajja omudoma yayigira ku nsobize kubanga ensobi gyogenda okukola waliwo yagikoledda. Kati yovula nze nina experience ya miaka nkaga mu itano. Ntunulia President Museveni, nengenda Mustard Seed, nengkwata experience yeyo neye siku nengi tuulamu nenga kati yeyo njimazi. Oshigidi? Nengenda, abasajja abasinze okulunda embuzi mu nsi, nentula omu kwa omu, ntambu damanga chikumi mwaga. 120 countries, ngezaako kufuna. Mata. Bolaba nga YPA kula ku speed. It's experience je nina kati sawa zino nakubanga ne miaka 9 mu plus oba 10. Asatu munana ugata ku kaga mu 5 jibeme. 10 mu 3 webale kati je miaka je nina. So tolaba MD no gamba kasajja miaka mingi kubanga ngenze njiga ebintu ebyenjawulo. Kati wotegerera nti omusajja agezi wadde mu mbuzi. Sita ganti ndi mugeze mu byonna. Na at least mu mbuzi. Nine ekifo. Kubanga simanyi yansinga mbuzi mu Uganda. So, ebanga litulundide mbuzi. Tuina abantu betu zitutambula nabo. Awo nyinyi banjalo kujja okubuza ekibuzo. Mubadde mu industry no bamulundide mbuzi emyaka 10 na mukaga non-stop. Tusobola okufuna yoko ku bantu oboli abayinzo gamanti bye babagamba okola. Twabikola era kino kitulagawo. Kakati. Koluvude kuntono. Ogali nje jika kola. Jigava. Serugando wana Ruganda. Betuta andika testimonies ze tulina. Yaliye kololo simanyo ba wabida babulu unji. Ni abantu kanana. Golo osabaji ya batia. Kanana. As of June this year, we had 8,933. Kanana. Ruenda. Asatumbasatu. Katisawa zino simanyi balibameka. Netugenda kukumaliza omwaka nga tuli mu mutwalo. Producer wange mpa ku mbozi za abantu abaddeko mu YPA abayina bibafunyemu abatamu ne YPA okumalimeka ku mina mukage juwedde bichi bibafunyemu na bichi batuseko omulabi wafatu laba oboli abasoloku funa kuchifana nyo. Njakuzanya testimonies olunako luzibe. Program endala basoluzi jjawo. Ne bazanya. Katufune obaka buno obwa abantu abaddeko mu YPA. Amanya nze byafanga nasan ndi musomesa ate omulunzi YPA natandika nembuzi zali 10 ebiseera ebyo embuzi try to zigule mtwala 3 makumi asatu ne tulunda nga bakulundira okumala ebanga ya myaka 3 kati nze oluvannyuma lw'emyaka 3 najayo sente mu kusooka nasooka nenzijayo milioni 9 ningula ettaka bono olaba essomero lino almost ndo zatuli acres bili kitundu nenzimba wesomero bata andika 213 at least kati naye mbuzi nga 45 naleka yo okuva ko oluvannyuma lw'omwaka bugugwako mbasubira okujja yo sene era zezinyambi n'okuzimba ebizimbe bino byolaba wano sene YPA bategeka emisomo ku famu netugenda netulaba embuzi zaffe netukakasa nti ddala gye ziri ate n'okwongera okutukugula mu by'ennunda eby'omulembe embuzi gye ziri sebo sente ziriddeko sente lyesanyu lyondaba n'akajiri omukama wange nandibadde nkubiza omuntu yenna atanaba kujoyininga YPA ajatwe ajegatteko oboolyawo nange ke kajiriyo kano munnange kandayogerako amanya Hope Katungisa. YPA wajegatako banga ki? Enkumi bibiri kumi. Natandika n'embuzi abiri. Kakati ndi mu mbuzi atano. Najayo enkoko ningura ku kibanja ningurayo ku ttaka ika kumi. Nagurako n'ente z'amata. Ze zino ze tulengera wano? Abaana basoma. Embuzi nzirabako ngendayo nindambura ninziraba. Banange muwagire kino ekibiina kikubanga kyamaanyi kikoze omulimu ogumunene nnyo.
YPA wajegatako mwaka ki? Bili kumineta. Bili kumineta. Hey. Wajegatako ni mbuzi mneka? Zali mbuzi nya ndoza. Mbuzi? Natandika nasu. Mbuzi nya? Hey. Nalisi nafuna wenundi la. Omami onegeni kukula ku TV baina program irunda. Hey. Nekatulaga ulichimu. Hey. Nekwata sene nenziteka nebangulize mbuzi ezo nya. Hey. Paka nezikula. Nezikubisamu. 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 Nsajia yo sente. Hey. Natuka nezijia yo mbuzi. Wajia ye mbuzi mmeka kubatula bane ikisibu chinene. Mbuzi makumi ana. Sibi kadenyu. Sisi jia yubanga dene. Uzabade bili, bili ya bili. Bili ya bili? Mziri mbuzi nga chukumi ndoza na mbuzi lapo. Mbuzi ntundi na mitu waro nkaga ku mitu waro nsavu. Enume ndi mbukadebo satu kubukadebo bili. Okuva mbili kuminetano kutuka leo. Oine bila labi okoze. Hey, of course katola be wakati watereza au tuatandikira wano kati ndozo yeah. Lajitutuse. Amaka gegoga geyo gerera. Marunji. Bambita zeke likusasira. Dimuluzi, nunda ante na mbuzi. Niko kusinga amanyi gange kategali ku mbuzi. Ze mbuzi nalisobola nze nganze okuzirunda. Kwanga nali nyine takatono. Ne nkwatagana n'ekibiina kino mu 2010. Natandikana n'embuzi atano. Oluvannyuma lw'emyaka esatu. Ntunda embuzi 10. Kazitundira ku mitwalo asatu asatu ze miliyoni asatu. Nenzirayo. Nenyongere ku zino. Netuulako obusente obumuweru nebumala ebizibu byange. Nenzimbamu ennyumba eno. Nenzirayo nengulayo nenyongerayo obusente obulala. Nenunda emyaka esatu. Emirala olwo tuyingidde 2016. 2016. Nentunda embuzi 2000. Nezikundira ku mitwalo asatu mu etaano buli mbuzi. Kati mugwe 12. Guno. Okuva ku olwo tojjangayo. Sijjangayo. Targeti eriki? Mbadde njagala nfune akawamu akawera. Nteekebwa okuba nga ndi mu mbuzi 5. Olwaliro. Olwaliro. Ngenda kutunda embuzi 13. Nunze mwezi akabeeyi kabeewo. Nsobola okukwata nanga akawera. Wano wa neighborwo oba wuwuwano? Na wano owange. Anyanza sabadeke Steven. YPO jitegeera na mukwano gwange ajinsomesa mu kibi. Omubuuza ka speed nga kanje okolotya. Ka speed bintu akula kwana ku speed amayumba agafunye buli kimwe bintu alina bingi. Kunze nange bintu alinajinjagaliza nange nechi nyingi. Tandika na kitona tena ofuna kinene. Natandika n'embuzi 5. Biri ya biri. Asaso bintu ala satu asatu embuzi 5. Keka mu kitundu. Keka mu kitundu. Buli kintu ekija toganto onobera ku chochoka. Oyina okuteekayo ekintu naawe n'omanya nti oyinza okujja mu maaso nga naawe oyina n'okola ebirala nga n'eri bakkolera nga n'eri bitambula. Kati nze nali manyi n'emyaka teginnawera nyinza okuwulira badda nti baatugana emyaka esatu. Ng'omanyi mwakatambulako nga gumu? Nga gumu kitundu. Naye nagenza okulaba nga baŋŋamba tugenza okubaliramu akasenteko gye kali. Abaana babagobye ku ssomero. Ndi waka sikyakola bulungi bintu natuula waka ne bampeereza kasente kange ampa emirimu 5. Mwembanga maze okuteera kati nga bwe ndabye omugaso gwayo. Sigaze eddakiika. Keri kusasira Hope Katungisa Sulaiti Seremba babamu ku bantu abatuulidde emboozi eziwuuma mwana watu ate emboozi yamwe kusasira esinza okunsanyusa nti yatandika n'embuzi 5 n'atunda embuzi 10 mwaka gwo gwasooka n'azitunda emitwalo 3 n'afuna miliyoni 3 n'azimako n'ennyumba emyaka emirala 3 ngafuza awezize embuzi 2 kati agenda mu mbuzi 5 omanyi bwe tubeera twogera ebintu bino biringanga magic paka ngozudde nti obudde bwayita oyinza okuba owulidde emboozi ya feno okumala emyaka egi esatu ngozo otugoberera TikTok ogirina YouTube omulina buli lwotekamu YPN olaba n'ogamba kakati kanindeko buli lwolindako olinda sente zo si gw'olinda buli atalina pulani ense ku pulaninga wetegereze buli muntu gw'olaba atalina gy'alaga ense mutwala gy'eyagala
ensegenda kugunjula Seruganda banayo bwavu buluma nzimbutenda kubagwandeka kenkovu yobutono sina mereje siria sina wesisula na yeho butono wagana obane muganda wange bwe bwamulya nze simanyi niche ngiza kukugamba akabikali mukuruwa bulirola bembozi ngazino omanyi amaso gafe tugamba tigali mungalo na hicho kya budongo maso go mundu gavugaina kuba mu butwe actually gana maso tegalaba tegaina kubera mungalo wadde wetugalaba maso gaina kubera mu moyo ememe ye inakubanga gaggo gaggawale era buli alabisa gana maso oba agengalo oyo ye muntu age kategulo genda digenda mu tugenda itawa tugenda muguru liliwa oyitawa eguru tulirabisa maso ga munda no bugagga bwetu tyo tubulaba bano balaba mu myaka giri esawa zino musajjo muulira genda kutunda mbuzi bitano ngatunda ku mitwalo nkaga mwe tano sente meka yatandika na mbuzaga gwe sente zolina lero genda gula mu kasubalu kavuge waliba kutomere okutuko kuguru sigambye nti buli avuga kasubalu bagenda kutomera ningamba nga kasubalu singaba katomera ne katamenyeka tunda ye mbuzi ogula kasubalu akalala zikusoka nezita kuva mabegoro gero lwa magezi nyo embuzi kya bugagga omusajja omulabye yamenyeka ali ku ndiri gwetolowoza nti olimuka magnet akagenda okugaana okumenyeka kozese namba ze simu zola bakuskriniyo ekisinze okunsanyula nti abadde ayina emigo naye ngagaye nti yanga nkuba bukubi simu nendagirize ensimbi zange okitegedde mbu emyaka esatu gyamuweddeko nga tategedde yadde amanyi guli gumu kitundu ali waka atudde naye abaana bakola ki basoma omulabye omuvubuka yajjayo embuzi makumi aga ye yatandika ali mu kuvuga boda nga tanaba kufuna ki taka kati bwe yatundako embuzi makumi abiri n'agula ettaka teebereza embuzi makumi abiri zigula ettaka embuzi makumi aga sigula ekibanja kati bwe yatunze embuzi makumi abiri ate n'afuna ki n'afuna embuzi makumi abiri endala n'ajja n'atandika okulunda essaawa zino ayina embuzi kikumi mumulabye sulayiti seremba bano ku kumi n'asatu tugenda kuba nabo maaso ku maaso beevuga abo boolaba tobalaba nga bafala bali mu mamotoka mapya tayera likira nti emotoka bwe ngitomeza bwe bagibba nigwe bagenda kubbako omwana obulene kyomuyiteeka bakugambe leta miliyoni mukyala mwami kusasira gede nti embuzi yazigula zaali ku mitwalo makumi asatu yazigulira esaawa zino wemba njagala kuyingira embuzi eri ku sente mitwalo nkaga mu etaano ate tetusalako iyo kubizamo emirundi ebiri tetusalako ku mitwalo nkaga mu etaano tukola ki ekyenjawulo gwe kyolina agenda okujja mu November ono ng'ondaba kati ng'ogenda kusalawo omanyika kati twagala okulindiriza kasooke netegereze agenda osalawo yekka bw'agula mu November ono buli mbuzi kumi zaagula tumuwerako emu ya bwereere mu November December ebbeeyi egenda kukyuka embuzi edda ku mitwalo nsanvu so gw'omugezi obuukinga kati kyekimu ne ku kasooli wa bbiri kitundu mu February mugenda kulaba message nga ziyitingana wano oja kubera okyali ku TV nga message esoma you have received kamu abiri okuva mu YPA kubanga wagula eka ya kasooli kati okuva leero paka naku z'omwezi nga 3 November eri ku milioni 2 mwemitwalo aga lumu December edda ku milioni 3 gwayagala okufuna ku bbeeyi entono kitegeeza kati milioni 2.5 leero zigula eka zi 10 era ne zikuwa milioni 12 buli myezi mukaaga naye wali mu December ogenda kozesa miliyoni 3 ogule acres 10 ate osasulwera miliyoni 12 oba okategedde okafunye bulungi ali kumpewo kansubire nawe okafunye leero miliyoni 2.5 zigula eka 10 era n'ofuna 12 ng'amagoba buli myezi mukaaga kati ate mu December ogenda kozesa miliyoni 3 okugula acres ezimu 10 era osigale ng'ofuna omusaala gwe gumu waliwo yaŋŋambye nti ekisa kimala ekisa tekimala Katonda amanyi by'oyagala naye buli gwe yawaki yamuwa yasooka mubuuza oyagala ki nkukolere ki ayagala kutegeera oyina kyoyagala kyoyagala kirwanirire leero kwata emitwalo 5 gw'atalina sente obukinge teekako nkusibidde awo ebbeeyi egenda okulinnya nga gw'oli standard ng'oli ku bbeeyinayingiridde mba November exactly ate ekazi 10 z'ogula tukuwerako emu ya bwereere mu November wengula yika 10 mu November. Yes. Mfuna 10 neemu. 10 neji. Black November. Kati kitegeza kubanga ono ebasmas mwafe. Twazaliwanga 15 November 2008. Kukusala umu dizea babemba. Exactly. Kati kitegeza nti gwogenda kuba mu kifo kya milioni 12 ofuna 13 n'ekitundu. Okitegedde?
emu ya bwerere choka mu December beyerinya atene yo bwerere teriyo bino byabawoza simanya Christmas bonanza abo bibaga be byokulya pete tugaba byakulya tugaba bugagga Christmas egwa ne tusigalanga tuli bavo banga tuli bagagga abena awe nyini wenjagala omuntu nga yagala kubega tako ayinza basanga ludda wa namba ya simu jinzo kuba komuda change mu gatusi enamba ze simu zizo ku screen 0772 eyo yange ya mungalo kamwa kogera gwayagala okukubira nange nze mbera ku office olunaku lumu mu wiki lwokka mbera mukulunda mbuzi ne ku Friday okuva ku saa 2 paka saa 9 mbera ku office 07 nakati wemba 07 2 2 3 inya 5 munana mukaga 07 2 2 3 inya 5 munana mukaga yogera nange kamwa kogera office ziri wano ku Lubaga Road okulirana enkulungo wano ku ngalabi ngalabi utambula ke bizimbe mukaga ekyo musambu kyambuzi abata sobola kujja mu kibuga Kampala banyiza basanga wa walala nasa na wali kuma kuna Luvule stage ate office singo obukuru yino tuina office muno muno tukuguliza amwe mbuzi no signingira mu contract yo obembuzi ne bazikuletera woli ngo zigulide kuno so gwe kyo bokola kwate simu eno teka mwe kigambo YPA this is our number one office eribuli wamu buli wamu woli na bali e US kale we wawo mami beno bed sente be wamfuna mpole bigambo witi bigwa maloji anga kubo ligenda mufumbiro tubatu wagala nyo kubana yitu mwe yitu moyongeze kubanga bigambo bya tusako bina kibitu bataka program olutindo ina kolero kiliza njikume kileze wano anze Peter Tenyi consultant no sabite jojja kuba oinacho geno kubanga okola mu mbere okubanga we jambu wavu program kwa mwenye mthilisi zegeno kubange dako na ye nga tuwe na muganda uli ya sabiti lino njalo kusabago mvubuka genda chwale nchukulu nyo gendewe kibizeka kwa kaita mkili nyo tekelewa imiride kubanga tusanyo kutaso mwana ubwala bila sato watuke anga siri mawede yo mguanga la fini ya Uganda nze Peter Tenyi awangale sebu gulu kwa nyumo bili kuminetano wacheka tako ni mbuzi mneka zari mbuzi nyandoza mbuzi